Well, thank you very much for being part of Urban TV. My name is Miles, and this is Rush Talk. It's the day, of course, where we talk about so many things here and there, but we appreciate you wherever you are watching. For always waking up in the morning and be with us. We appreciate you so much. And of course, those of you watching us on too, social media, we appreciate you. Don't forget, by the way, you can follow us on Twitter. Our Twitter handle is Urban TV. But of course, you can also follow me up on my Twitter handle, which is Mramiti, as well as Facebook, Urban TV. But still, you can download the new Vision Digital app onto your telephone. Of course, Urban TV Uganda to catch us, to catch all our programs there, of course, here and there. Well, tutamula, tukena pola pola, iranga utagambiko tule taba. Netunyumiamu, it's very important, okumanyumu tugolina ye, atende mu community, yotambuli, ya mnoma nyanti, okay, so and so, okay, unabadibuwa, ulijumba disichimanyi, it's very important. But of course, important, most importantly, guys, to be extremely careful. Tulimu festive season, tulimu kasera, akazibu mu. Sigamba akazibu mu mbeiro, Mungu ya tuyambe, tuchatambu za bulungi, tetuina nyo, okubeira waka. Na ye, gwengoli driver, tobeira kusimu ngovuga. Panangi chibi nyo, tuve ku WhatsApp, tuve ku mikutu simaya mjita, simu za sere zezo, tuve mu WhatsApp phones, nga tuvuga. Olina laba, olinaka group kolimu, nola bangoli, ya inakaweza, katina ngofa. Kanka responding, kanka demon. Please, to be extremely careful. Ngovuga vakusimwe. Simu, ato usitu wane families. Katuli mfesifu season. Nizo kuli na wana, ogenda up country, ina jola. Never to get up country. Ningu ulimu na umutu. Waja kujere chirole bine, moto kibinene bino. Simu ya wani, Sinotruck. Ebi moto kabasaji ya wavuga anyhow. Bani datu sabi chukua tako, abasaji ya wavuga Sinotruck si, muvuga bobi nyo. Bumula hafo muna ya wali kuboboda wafe. Mwagala tunyigize umoto kwa mtono. Sone chonsaba. Motwe gendereze tova kusimu ngovuga atena manyanti enkuwa bweto nyamu akasezi kabeera jekali. The roads become slippery, so be extremely careful. Well, of course, negative wako my sister here. Of course, omulongo Sarah Chitubabili atwega seko abamanyi mubanyi bulungi nyeri munsike ya Netball Federation President, the Federation President Sarah Chitio atwega seko wa Netball. Tuberenga tuwaya mumanyi nyo mbye mizanyi yo na wano na ya atenga nebyofuza abera yo. Yeah. Na kuwata ganya. Yeah. Good to see you. Good to see you too, my brother. How you doing? Not bad. You're right? God is good and all is well. All the time. Amen. God is good. Good. Yeah. Ugambo ya. So kubuze ku bantu bafe. Bamanyi tubade tugamba na jataja neno jja. Monsonywe abatuuliriza mikwano na abatulaba mbalamusiza ako nyo njagala okutwala omukisa guno okubebaza okwekuumira ku TV ya Feno Urban TV nganzi atera no kuwebaza Katonda olw'ekirabo ky'obulamu ate n'okukakasa nti tukyasobola okwogerezeganya. Amina. Bwetwe tuli ne Netball Federation President Mchala Sarah Chitio okubanga tuwayamu bamutu okwongera okumanya who exactly she is and ali kuki. Ebyobufuzi okyabigenda gendamu? Ebyobufuzi mbibaddemu naye nnuma nti nze mbadde mbyobufuzi ebbanga ddene. Really? Lwakubaya. Lwakuba nti siri nnyo. Mu byobufuzi sibadde nnyo muntu wa buvuyo. Really. Ndi muntu amanyi. Njagadi chika. Njagala, ya. Njagadi chika isha obuvuyo. Ya. Obuvuyo mwuzi wano. Obuvuyo buli eno. Na imu vyo obufuzi. Ata you would think obufuzi buli na buina obuvuyo kusikombe. Boba bo ya gala. Na ye kakati ngeenda mchintu nga ine nsonga. Siri nyo muntu agenda kubandu wagone obaka bandave. Bwengamba nti nzize. That's not me. Bwengamba nti nzize nga youth counselor. Mbani nabiye ndooza nti abavubuka bye baagala era bwenzi jabiye concentrating ako nembikola ekisanja kyange ne kigwa kecho ne nkita bwengamba nti nzenga youth member of parliament era nzija ne nkole ebyo nempereza abavubuka tojja kundaba nti obandi mu buvuyo buno nabuli then bwenajanga president w'omupiira gw'okubaka definitely nze sigenanga ko mulimu gwonanga sikoze ko research. Okay. Nsoka ne nfuna timu ya ba researchers ne bankolera research. Nenda ba waliyo interests zange waliye kintu nilache nsobola kuongera ko enewe okay. Kubanga sali agadde kujja mu kintu nga sisobola kuongera ko completely that's not me kufuna bulonje yeah so mbanja gala nyone nzijanga manyinti nsobola kuongera ko na ifanana bwe bicho akati munet bondo woza obuzibu bwensanze yo bwe buvuyo buno obuliyo okay oboli awo abantu bwe ate bwe basenze obo okuntegeerere kyo nacho kya well, kitiri. Ne tujagenda ye njagadde soke tutegeere who is Sarah Babirye? Omuntu wategeera who is Sarah Babirye? Childhood
education career basically. Okay. Azalibwa wa. Bavide chito Sara. Wafe. Right now, when I get into Muchibuga, ndi Maya. Maya, Maya is wo. Masaka Road, yes. But Maya we wange no mwamina. But where are you born? Ewafe Masaka. Hey, olimu na Masaka? Buunga, gumbala bajita Buunga. Buunga Chotera Road? No, Buunga Bukakata Road. Bukakata Mnyendo, then Bukakata. Yes, then Bukakata. Hey, Buunga, omuluka baguita Kasaka, echalo, nacho bajita Kasaka. Buunga, nungaku, Waliyu Beach, Nabugabo side. Yeah, mm. That side. Mm. Na yenga ate nazalibwa nga bomanyi nti fa abaana ba wano Buganda sometimes tubeera na amaka mangi ya tubeera tuva waka wange nazalibwa Luwero mama okay. wange nkyala we Luwero we Nakaseke okay. nasomera ku Luwero SDA primary school twasoka kubeera kasana edanga tukyali bato mm. so nasomera ku Luwero SDA primary school nensomera ku Mulusa Academy w'obulenzi Mulusa ya it was a good school okuva senior 1 paka senior 6 nensomera ku Uganda Christian University e Mukono nen graduating mu 2015 with a first class degree in public administration and management wow nen joining a parliament nayinga sina joining a parliament bwenagende mukono yonayo nayo tata wange mukono wano e mukono side zeye nachifuma mm. Tata wange mulangira Salongo Ndaula. Mm. Sabalangira brother we. Mulangira Musanje. Mm. Na yebwe nagende Mukono nesimba okubwa youth counselor. Ebisere byo Mukono yali akyaliko buyikwe, galiko ne buvuma. Okay, but before ngogenze ku cha counselorship wao. Mm. Wano Murusa ogambi wa SDA. Primary na liru LSDA. LSDA. Secondary nengenda kumulusa academy. Wali kumulusa academy. Wali, do you ever think of being a politician? Wali uchidabamu? Wali kwa prefect? Over naliko, student leader? Yeah, naliko prefect. Na yes, salo za nyu nti. Ibiyo fuzi mbutufu nali, nalaba nga nga bia wabia abantu balala. Nga nabanga oba ebirina ne families nga beba nanyini byo nga sirabanga ngekiyinza okubeera ekintu kyange oba ekintu kizinza okuva mu famire yange kubanga ewaffe tewaliyo any politician gwe nalimanyi nti oba iwono naye kyendasinga okunyumirwa ennyo mu bulamu bwange nga nsoma byali ebintu bibiri kwali kuyimba na sports nazanya nnyo netball nenzanya nnyo volleyball n'emisinde edda nali mutono nnyo nga nziruka nnyo naye emisinde nagivaako nga nkuze bwe natandika okugeja bitakwatagana nga bw'omanya adolescence nakyi kati awo gyonenjereka naye netball nensigala nga muzanya namuzanya ptu newe mbadde nga mu parliament mbadde nzanya ku ttiimu ya parliament mu interparliamentary East African Games era mbadde top scorer w'emyaka gyonna gye nabeera mu parliament actually bali bagenzi ba Rwanda kati so na ekintu ate abantu bonna abasinga naddala be nasoma nabo primary ne secondary basinga kumanyira nnyo mu kuyimba. I was a very good alto singer. Really? Very good. What do we go mbali? Mu bayimbi then? Kakati ndowooza mu bayimbi aba bendowooza nti abasacula abankolera ennyo yali mukyala Maria Mondagire. Omumbeja Maria Mondagire. Omumbeja Maria Mondagire. She's a big fan of this. Nemchala Julian. Juliana Kanyomozi. Bali bayimbi. Ne Irene Nambiru yali si muyimbi mubi. Naye kale kangambe aba basatu. Mu nyimba zine eza sacula. Ne bali bansingira. Naye mu nyimba enyimba zange nze nsinga okunyumirwa ze nyimba za gospel. Oh, okay. Nzikiririza nnyo mu nyimba za malobo. Sikiriza nnyo mu bidongo. Mu bino bichukubo chite bintata. Kubanga sometimes tomanya talent. Toso olwawo okumanya ani ali talented nani atali talented. Ogenda kulanga ebivuga sometimes binyuma nnyo n'okusinga omuyimbi. So ogenda okunoonya eddoboozi ly'omuyimbi nga lyakweyiyayiyamu. Nga byagatta mugasi. Kakati njagala nnyo ennyimba za kapera, njagala nnyo ennyimba za chachi. Kubanga naddala eri ewaffe mu bad event chachi zaffe ez'ebyalo nga nenanga lutalo kati talent yabanga real and rich true
So nga bwe mbanga mulimu families 12 nga buli Saturday wabaawo kwaye church family eyimba nga mubeera nawo nga mwemanyi nti family eyimba bannange. Muna ibo byali ngedda ng'omanyirawo nti kati makaago abayimbi bayimba. Naye kati bwe bijjamu ebidongo ebingi naki mbutuufu n'ennyimba ze mpulira nga nzaagala naye bwozitunuulira bw'ogenda okuziwulira nga mbutuufu eyakuba ebivuga yali mulungi nnyo okusinga omuyimbi. Ng'endongo nga actually waguze endongo. Tewaguze muyimbi. Yatanzaga nti eddoboozi ddungi. So were inspired so much into Mumbeja Mariam abanalinga mbagala nnyo naye families zaffe simanyi lwaki ebiseera ebyo zaali tezaagala nnyo bantu ba bitone. Actuallybalina ekifaananyi nga kiferi era nga ekintu kyokka ekiyinza okuba nga kyasanyusanga mama wange kwe kusanga nga tuyimba ennyimba za kyaki ekyo ng'akyagala naye n'amala asanga nga ne bwe tuba tuwuliriza ezo ennyimba nga kumpi twekweka tujula kwekweka okuwulira nga mufuna oba ne mugende eyo ewaabaaba kubanga kati ye yali akuze ng'abeera wuwe nga alina that level of independence kati nga bwe mufuna oba butepu nga mugende ewuwe ne mubuwuliriza eyo ne mubukuraminga ne mukola mutya naye nga tosobola kujja waka comfortably n'ogamba nti otaddeko oluyimba ate ennyimba ezo zaabanga za mukwano kati ng'abaana abato nga maama abuuza kati ate ebyo bibazimba ki tunga tebikwatagana really nga ya alaba bawala be bayagala ba concentrating ku bitabo byabwe basome ate bwabasanga nga mutumbi do luyimba lwa mukwano kagamba nga tabitege. But do you think it was a good thing in a way? Very very good. Would you do the same thing to the children now? Nzenange nabikola mwami Ramiti waliwo ebintu bingi bazadde baffe batukola kuba nti olwaliro obudde butono naye singa nze nkunyumiza bazadde baffe batukola I don't know. But it's 1 hour. I would do it. But while you have a talk and so can't quit your club. Mama, I feel here to gamba and to be car. Okuvika amaji. Okay. Eranze, nabika, okuva lwe natandika okutegeera. Paka lwe nayingira ekisulo mu senior 1. Era nga tosobola kunconvincinga nti sibika oba omuntu tabi. Okubika kuno okubika nti okubika maji. Twakeranga ku makya ne tusaba ne twakazuukuka. Nga bw'omala okusaba ky'osooka okulowoozaako okukebera mu bikunta byo. Nga mutuufu mulimu eggi ate nga lya bboyiro. Era nga bwe tumala okusaba nga tulirya. Kati awo nga mutandika olunaku. Abeera nga mwera ennyumba abooza ebintu nga mwoza ebintu. Bwe baatuukanga emisana kati awo njogera nga tetunatandika kusoma. Of course tetwalinanga mirimu mingi bakulu baffe bakolanga nnyo naye nga era maama nafe atugaaniyes akati bwe zaatuukanga saa nga musanvu actually bwe twamalanga okulya ekyemisana nga twebaka emisana lyali teeka waka era bwe twabanga tugenda okwebaka nga tusaba tugamba mukama nsonyiwa nyinza okuba nina kyenkoze nga simanyi oba bw'oba olina by'ojjukira ng'obyenenya gwa mukama nnavumye eggundi namugambye mwana wa sitaani kubanga ebyabanga ebivumo byaffe naye nsaba kunsonyiwa so okukakasa nti mukama yakusonyiye wayinanga okusanga ng'obiise era bwe wabanga tobiise yabeeranga issue nnene nga n'emmere eyinza okulema. Senior 1 to senior 6 rather no, to from rather, 0 to, years yeah, to P7 to senior 1 ze nagenda kusomera mu senior 1 ne twin brother wange ne tutuuka mu kisulo ne mala wiki namba nga sibika ne kimpitirirako ne mbuza mukwano gwange bamuyitanga Kayondo Great yali mu domi yemu nange ne mugamba Great nina kyenjagala okubuuza gw'obiika nambuuza nti okubiika kye ne mugamba nti amagi bwali kiro bwali kiro nga tugenda kwebaka nga maze n'okusaba nambuuza amagi nti agaki ne mugamba ag'enkoko nambuuza oli enkoko nambuuza bwe mugabiika nga mugateekawa kuffe nga tugalya nambuuza gw'obiika kunze ffewaffe ffenna tubiika n'atya of course sincerely atya n'alowooza nti waffe tuli basezi kati n'aleekaana mu ddoomu n'agamba mwe mulabeeyo bano abaana bakityo mbuno babiika abaana bonna buli omu n'abuuka kkatanda nga bamanye buddoomu bwedda naka wansi nambuuza babiri ne bambuuza babiri ogambye obiika kunze nze mbiika nga mpulira kiri nnomo ne bambuuza obiika ki nti amagi nti agaki nti ag'enkoko
bugabi kangu gati kawantinga angalia abana bana bagamba omusezi akati awo nemva nebatandiko ngabo manyefu juli abana nebatandiko nyenya akati andabwe bansikayo bichi kati bwe navayo busungu bwangu atambutufu eyali ansikambule nnyo nemukuba netandiko okulwana akati okulwana kwali tekukirizibwa nebatuyita ewa metroni kati okulwana bwe kwabawo ne wabawo kerere nene nebatuyita ewa metroni tugenda Metro nabuza kiki ekibadde ne bagamba nti ono babiri yankubye nambuza ggwe lwaki olwana ne mugamba abo bampisa omusezi nababuuza lwaki muyita munnamu omusezi ne bamugamba nti oyo abiika nabuuza nti okubiika nti kutya nti abiika amagi ate naagalya nambuuza nti babiri obiika kunze ye mbiika kati bwobiika obiika ki nti magi yagaki nti agenkoko nambuuza oli enkoko nangaabo ogabikanga okateeka we ntinga ngalya ogamba naye kyamuyitirirako ebiseera ebyo tewaaliwo masimu mangi nti oba waliwo ebyo ebisimu ebinene ebyayinanga omulongooti ng'ate muntu omu yabeera nakyo ku kitundu kakati metro nekirabika nekimuyitirirako naga kale mugende mwebake tugenda kubitunulamu enkya temuddamu kumuyeeya ate nawe babirye genda webake tubaako yenna gwonyiga tungira mudomu netwebaka nenziramu nensaba ninga mukama kati kuno okusoomoozebwa kwenjolekedde kunene ekiro kya leero kyonkusaba nwanye ensonyiwa ekibi kyenkoze naye nkusaba mbiike saki zati ndaba ku jjo eryo ndibalageko bakakase nti ddala mbiika kuba kati kyali kiyingiddemu n'omusomesa metroni ate era yali adabulinga ng'omusomesa so nenkola ki neŋŋenda ne neebaka nensaba naye era ku makya nakeera nga sibiise kati nze mu bwongo bwange nalowooza nti mukama yanyiigidde ku bannalwanye matene tunaba ne tugenda ku somero esomero linanga ligambo uyo mubisi tewali wo lugambo we lutatuka ndoza twagenda okutuka ku somero nga nabalenzi bategedde dda kirabika yasoka okufuluma mu domu bwe yatoka ku somero naga fe twajiddwa kubanga tubale so omusezi mu domu yafe mulimu omwana abika amaja atagalya kati nagenda okutuka ku somero nga buli omwambisa mu omumwa kabule mbagamba kuyo naye nze mutima gwange nga ngamba basi ya bizinesi kubanga nali mmanyi ge mazima mbiika kakati ku somero okwo kwaliko abasomesa abaali bamanyi famire yaffe bulungi actually nga bebaali bafonda members besomero eryo kakati bwe tugenda metroni bwajja n'abagamba somehow baali bamanyi ku story y'okubiika kakati ndowooza nebanyonyolamu abasomesa butya bwekyali naki kakati netugenda mu class break time lunch time ne batuyita nze n'oli munange gwe nalinwanye naye then neyali baddenga dormitory prefect kati ne bambuuza babirye omusango gumaziza mugumanyi munene nti era gugobya ne bangamba naye sooka otubuulire lwaki walwanye kubanga tukumanyi ng'omwana atya katonda asaba ate lwaki watuuse ku kino so ne mbabuulira ekyantuuseeko ne mbagaba bano bampisa omusezi ate nga siri ate ne batakoma okwo ne batandika okunsikaasikanya ate nga nabadde katanda waggulu nga nsobola okugwa nemmenyeka kati nda process nanyiize ndi sorry so olw'okuba nti baadde bansikaasikanya nabaddiza nenwana then nababuuza balimu lwaki mwakikoze ne batandika okunalwete nga sorry oyo omwana gw'olaba musezi abiika amagi ataagalya okubiika kwali kutiisa ate okugalya kyali waasi ate obiisa ate olidde so abasomesa ne bagamba n'omwana oyo ne batugamba nti kale mugende tugenda kubanga lyali tteeka nga boolwana balina kukugoba so essomero lyonna abaana bonna baali bamanyi tteeka bagenda kutuwa suspension kati balina okuyita olukiiko balina okuba assembly akadde fena klassi zonna ne zijja ku lukiiko head teacher n'ayimirira ategeeza abantu nti poliisi yaffe wano eri nti omuntu yenna bwalwana tumugoba naye ku nsonga eno eyabaddewo mu domitry y'abawala abantu bano tusazeewo tubaweeyo omukisa omulala kityo kyewakoze kibi era tokiddangamu this should be the last warning naawe gwe walwanye naye kyewakoze kibi this should be the last warning naye babirye olwo kinabidde okuga bwe twali mu staff room bwe nagaa nti mbiika ne bayita ne brother wange naye ne bamubuuza naye nanyonyola nagaffe waffe tubiika naye okuva lwe twajja wano sibiika siddangayo kubiika it was too much I know. Kakati, I can understand it, yeah. Kakati
abasomesa ne bagamba nti bana abaana kitufu babiika naye babiika kubanga basaba Katonda n'awulira essaala zaabwe ate tebakola mpisa mbi ne batugamba nti naye kakati mumanye ensonga lwaki temubiika malayika ajja ekiro okubabiikisa nasanga nga muddomo mwe mwasuze mulimu n'abataasabye kakati tubasaba kino mukigumire bwe munaddayo ewaka gye mukuŋŋaananga famire ne musaba mugenda kuddamu mubiike nitubeera convince really kubanga naffe muddomo twali tumanyimu n'abaana ab'empisa embi abamu nga bawemula abamu nga boogera ebyamasabo yeso nga tulabira ddala mbutuufu malayika yali tayinza kujja kutuganya kubiika nga mulimu abantu bwe batyo so kati bwe twaddayo ewaka netunyumya netugamba maama manyi kyetwagwako kusomera abaana bagaa tuli basezi kubanga tubiika kakati nejjukira ne baganda baffe bonna baali bawummudde kati sisita waffe n'atukwata ku mukono n'atuza ebbali n'agamba mmwe mugenda kusiruwala kutuukawo teri omuntu asobola kubiika ffenna twabiika naye bwe twagenda mu secondary ffenna twabuuka twategeera nti okubiika tekuliyo kati awo n'atandika otunyonyola era tetwaddamu kubiika era tetwaddamu kusuubira kubiika naye ate bato baffe bonna baasigala babiika tuli 9 9 children. Yeah, batuzala abaana 11, babiri ne bafa nsigala 9. Naye ffenna 9 twabiika throughout. Buli muntu yalekerawo okubiika ng'agenda mu secondary. Naye ate n'abaana baffe era nabo baabiika. Nabo nze abange bonna baabiika, nabo baganda bange abasinga bonna baabiika. Era nabo baalekerawo okubiika nga bagenze mu bisulo. Naye ate nze abange naba preparinga. Yeah, nabagamba ne babeera nga banyumiza bannaabwe ffe waffe tubiika. Naye kati wano tetusobola kubiika kubanga abaana abamu tebasaba mwe tayinza kujja mu donetre n'ebifaana bwetyo. So twali twogera n'ogamba nti engeri gye baatukuzaamu maybe etumoldinze okuba kye tuli olwaleero nti abazadde naye olwaleero si bwe kiri. Olwaleero ndowooza nti oba twagala nnyo ssente oba ekonomi etukunyiza nnyo oba waliwo competition ennene oba demands ze nnyingi kugamba there is something wrong nti abazadde obudde bonna babumalidde ku kugoba ssente na opportunities na kusecuwalinga osanga omuzadde nga ayina essomero lyayagala in particular abaana be bonna basomeremu kati ng'ate essomero lya bbeeyi nnyo nga bw'aba tazuukuse ku 11 kudda ku 6 gwa kiro tasobola kimeekinga kati ng'obudde bw'abaana butono actually olwaleero bw'osanga abaana singa otuuza abaana nga 10 n'obabuuza ebikwata ku bazadde baabwe vis-a-vis ebikwata ku bamaids bamanyi nnyo obulamu bw'aba maids n'okusinga obwa mama baabwe kizibu omwana okupredictinga muzadde we kyazaako naye ate omwana alina asobola okupredictinga maid kyazaako kubanga gwasiiba naye gwakuze naye gwabeera naye yamumanyi yamwambaza yakola byonna kati maidi oyo bw'abanga ava mu maka malungi nga mulungi abaana abo bajja kuba balungi naye maidi bw'abanga mwononefu n'abaana bajja kuba bonna so actually abaana kati okusinga bakulira mu mikono gy'aba helpers eddaffe mama waffe yali mukyala mukambwe nnyo abazadde bedda baali bakambwe mukyala babiri ekyedda simanyi oba baali baba no seriously baali bakambwe naturally waliwo olumu maama wange lwe yatunuulira mukulu waffe jesu okumutunuulira yali saturday tuva ku church tulya mmere bajjudde emmere nga baweereza kakati baaba n'agenda yali anyumya ng'alina sisaafe omulala gwanyumya naye ku lujjuliro ndowooza eddoboozi somehow baali bageya ne baseka eddoboozi ne liyitamu maama yakyuka omulundi gumu n'atunuulira baaba eriiso lyokka lino baaba n'akaaba eriiso nga liku disipulininga nti kyenkoze kibi ng'omanyirawo nti kati kyenkoze taata n'alaba baaba nga kaba n'amubuuza nti obadde ki baaba n'addamu n'amugamba nti maama atunuulidde nga maama okutunuulira kitegeeza nti kabaveewo ebiddako emizingo nyo giveeyo kuba ffenna buli mwana ewaka yatuukanga netwabeeranga nawo netukokasinga tugaa naye ddala maama ono yatuzaala ng'atereka n'emisango gya wiikisi bbiri kituufu n'abaliiro nakuba
kuba nagamba lwaki obambaza ekifuba sincerely tugwe tulaba nabwo kibambaziza otudde osimba olukono lwaki okola bwoti omwana atambula bwatyo lwaki olekaana omwana atalekaana bwatyo kugamba nga gwe nekyolabanga awatali musango nga ye akulaga nti musango nga mama akubuuza agamba mpanze wanedusu nakutuma banange ogenda odduka noddanga nakabengo kakusimbye naye ate nakubuuza nti oluddewa ewebale training yeyo mukyala babiri eje twayitamu because byogera bingi abantu abasinga nadala abali ino ababadde bakuze mu biseera byaffe bajja ku affiliating nga n'ekyo naye olwali ati si bwe kiri jola olaba mulongo n'okugwamba omwana omulagira olwali lwabanga amubonyaabonya omwana agamba n'okugamba stop harassing me yes yeah it's not right it's my right to do this stop, you know? Stop it nagana na time ye yakulaba TV ye that's it Edda kankunyumize nze waliwo mwami bamitanga mwami kaboggoza yaliwo ku kyalo nze nali ngabwe gani tuli abana mwenda first born wafe muwala second born muwala third born mulenzi kati awone waddako nze ne kato nekuddako kiza mulenzi nekuddako waswa ne kato okay. Ati nze nali mu age group yemu n'abalenzi batano nga ndi mu muwala omu so nabeera nnyo bali bakulu nnyo bakulu bange ate last born waffe ye muwala ate naye nga muto nnyo kati nze nazanyanga na bano abalenzi nenegoba nabo ne tugenda eyo miyembe ne tukola ki kati rumu tugenda tuyambako omukyalo omu omukadde nga yayina ebintu byali yeetese ne tumwetikkirako kati bwe tumutuusa waalaga n'atuwa ebikajjo nga tulaba bwe tubituusa ewaka oba wala tugamba naye lwaki tetuli ebikajjo byaffe nga tutandika mpola ku kkubo ng'omwami mwami kaboggoza atusanga teyatunyega ng'avuga eggaali ye ng'agenda ng'atuyitako ekiro tuba tuli ekyeggulo ngazze ng'akongona naalongo bampeereze ku balongo abo nga tufuluma ng'agamba mwenna nekiza fenna nga tuvaayo ng'omwami ayina omuggo ngatubuuza nabasanze bwe twafuluma ne bazaawo oluggya waka nabuuza bwe mwadde muva ku ssomero mwandabyeko tesobola twakulabye mwandabye nkola ki mwadde ovuga eggaaliyo bwe mwadde mukola ki twadde tutambula asi kyembuuza mwadde mukola ki twadde tutambula nga tuli ebikajjo muku naagaa nti kale mugalamire awo mwami kaboggoza wa ku kyalo naye responsibility agireese ewa Naalongo mulaga nti bakoze kibi nga tamuloopedde nakumuloopera yatutumya butumya nti bamutuweereze wabweru waali era ne batuweereza wabweru n'atukuba emiggo gyaffe nga tulina okwesimuula amaziga ate tuyingire munda twayingira munda mama n'atubuuza kyenga mulinga abafeesa mama yabuuza ate olubadde tewali zino nsonga zaffe tuzimaliriza kanteremba kuddi yatukuba netuddayo munda mama n'atubuuza nti nga mulinga abafeesa ntimugamba tewali nagamba mukakasa nti naye ng'alabika yali ategedde era teyatunyega ndowooza n'agamba nti kati zino endongo kanzirekera ekyama kyazo zife nakyo kaakati ovaayo oyingira obadde tukulaba sports wa mulimu nnyo emulusaawo ogenze ku UCU agendako mu bya UCU nali neeweerera of course nalina n'abalala abantu abanyambako nga akadde kange konna akatono kenina nina kaconcentratingako okusoma ate era n'okunoonya bwembeerawo so tewabeera kumbyaleadership ate ebiseera ebyo mu butuufu ku UCU saabeerako nali obagambe ntya nali awo ntandise okugoba ebingi okunoonya okuyiriba okuyiriba kubanga nali ntandise n'okuyingira ebyobufuzi ebyaddala nava ku UCU 2015 nenyingira paalamenti 2016 ojjawa inspiration by the who inspired you okuyingira ebyobufuzi waino yonna emabega tobiri nako oli mu birala kata tolinde ku university okinyegeyege kikutte okyogenda mu house nali maze okuyingira mu politics nga kansala nga youth kansala kubanga nali youth kansala mbiri biri oba kansala obuyingira ddi nabuyingira biri mukaaga kampeni zaali za 2005 naye nga twalayira 2006 kati yo obwa kansala buno obuyingira otya kakati obwa kansala actually walingawo agaboziboozi nga bwomanyi nga abavubuka nga mbeeraawo
ngatubera wantu gamba naye katubuze abavubuka bakola mirimu ki kubanga twagenda ngo kunonya mirimu obabana bagenda ngo kunonya mirimu oli nagenda kugombolo ba ku district ngo mulimu gwoko oguliwo ogulingo gwa abavubuka nga gwa CDO nga gwoka gwe batasabira ke experience nayo omulala emirimu emirala ngo ino kubanga ina degree bobane degree ate nobera na experience ya miaka 3 oba 5 oba 15 kakati nga tugenda ku analyzing nga mtu gamba wait a minute kila biko mulimu gwoko oguliwo mu structure ya government iyo nanga guli designed for the young people gwa kwa CDO nengamba na iyo muntu akina akichusiza ati kati nzao ngando woza nti bojja ku floor ya council ya district council osobolo ganti nedda ku district muli imba mtu weyo ke milimo nga abavubuka basobolo jikola nganze mu reasoning yange ndoza nti tusobolo ku kibatolinga ku level iyo kakati nengamba na iyo ndoza kanyingira obwa councilor nende nchikirira abavubuka obwa councilor obo nabufuna mu experience enungi nembi Bwenali nesimba okuba kansala twesimba ono omwana omuwala omulala bamwita bamwitanga mchala penna nakawesa kati yachaliyo ndi mukono kakati nali nzobulambu ange nali sivuganyanga kona bawala ne bwena jankula ngabwe nkugambi tinze bade nyonyonyo mwanyina wabalenzi yes ngibintu bya bawala bimboa ngabera bakaba babera batyae omwala omukanga nati anabanga agenda okufa yenna kati nga bimenya nga sagala nnyonyonyo nga sidiri nga nnyonyo nabo nga oli abera ona gamba omwala nga ayagala obere nga omugambo oli mulungi oli mulungi oli mulungi buli kaseera kati ate nga nze mpulira okubeera awo ngambe muwala munange buli kaseera mujjukize nti oli mulungi kale nga mpulira ebintu byabwe sikwatagana nnyo nabyo kakati nebeera nnyo n'abalenzi ekyo ndowooza kyandeetera okuwulira nga abalenzi kye bakola nsobola okikola lwakuba nti mama wange nga bwe gayi nti yali mukambwe naye nga banyinaze banjigiriza okuvuga eggaali nebanjigiriza okuwalampa emiti naye nga olumu abantu abakulu bwe bansanga nga bankuba emigga emisango negiggwera eyo kati nga batugamba omuwala bw'awalampa omuti bwe guba gwa muyembe gulekerawo okuwooma n'ebifaanana bwe bityo kati bwe nagenda nkula n'ekirala kye mbadde neerabidde okunyumiza ku ssomero eyo twalinayo omuwala nja kwogerako erinnya limu lya Nakandi eddala sijja kulyogera kubanga kati muntu mukulu yakula wa buvunaanyizibwa namusanga like yaigo nga tosobola kukkiriza nti Nakandi gwe ngenda okunyumiza Nakandi yali asomanga mukulu ngaatusingako Nakandi yali oba mukyafu abiga yali mukyafu yalina olusu lubi lwawunya kati nga baganda bange banyinaze bano nga baŋŋamba nti awunya bw'atyo kubanga alina amabeere kubanga kati fete twalina amabeere nga Nakandi yeka yalina amabeere ndowooza musomere eddamba kakati nga batugamba nti omuwala bw'afuna amabeere awunya bubi nga mukama nkoze ntya nga saagala kufuna amabeere funga nyinza okufuna naawe akasu kati nga baganda bange bakinkakasa naddala ba brother wange bangamba gula bayo omulala awunya Nakandi awunya lwakuba alina amabeere kakati waliwo omwana nga munyarwanda bamuyitanga Senjiyumva n'atugamba nti actually omuwala bw'asula mu kino afuuka omulenzi nenga mukama nga weebale ekino awakati waayina ekino actually awakati waayina ebinunga bibiri kakati netuteesa ne banyirazi kyetuba tukola tufune ekino nsulemu naye ng'okugya ekino mu ffumbiro gye kibeera okukiyingiza ennyumba nga lutalo ngoye ogenda kuwa nsonga ki I know kati nga tuteesa nga tubeera tukiseetula mpola nga tukiseetula bwe kituuka mu lubalaza lw'ennyumba ate bagamba ani yaleese ekinu wano ate ne bakizaayo mu ffumbiro naye bwe bwaziba nga tulina okutegula ebintu naki kati awo muprocess ne tulinda maama bwe yagenda musenge kye ne tukiyingiza ebiseera ebyo nali nkyali muto mu butuufu nali nkyafukane ku buliri kakati nga obuliri bwaffe bubeerako ekiveera kati ne tuleeta ekino nenoonya bwe nkiyingiramu nga sijyamu alternatively nakuteekamu bigere nteekamu ebigere ne bambika ne neebaka kakati ku makya bazadde baffe balabika baazuukanga ekiro ne batukeberako kye tutaamanya kati ndowooza bwe baazuuka ekiro ne basanga nga neebase mu kino kyabayitirirako ku makya tugenda ozuukukanga nga bayimiridde awo waggulu nga mu butuufu eggi lyo nalibiise naye nga bw'omanyi weebaka ne weerabira kati mu prosesi y'okuzuukuka ndowooza
magulu naga situlanga ali free nenkona kana akakongo vule nekanuma mukino so bwenakaba mama nankwatira ko nenzije amagulu mukino awone vansirisa of course ngo omuntu yali akola emikolo kubulili nengenda nenaba ko bulungi nyo ne malo bwetwazukanga nga tuweze suka na biki netugenda okusaba bwetwa malo okusaba abala bali bagenda okola emirimu gyabwe nze ne bampita mu kisenge kya bamama tata wange nangamba nti babiri gwe mama wange jejange omukyala azaala azaala muzeeyi yali naye mulongo naye yali mulongo yeah. Kati ngampita yampita mama we nangamba gwe mama wange omuntu gwe nsinga okwagala mu nsi muno otandika otya ebikolwa by'okuloganga simanyi kyekintu kyankuba wala namugamba tata siri mulogo naga uli mulogo atali mulogo osula otya mu kino kugamba kyabasukako nabo ndowooza ne bagaba n'abaana bino babijjawa kyankuba nenkaaba nenkaaba neneewozaako ne mugamba siri nemugamba senjiyumva yagambye bwe nsula mu kino nsobola okufuuka omulenzi nagamba nti eki kyokka ekyo nagamba oyagala kufuuka mulenzi twagala kubeera muwala twagala kubanga maama wo nemugamba saagala nambuuza lwaki nemugamba abawala ebasuna amabeere bawunya nagamba ani yagambye olemboozi zivaayo zive watufu nentandika omubuulira nambuuza baganda bo bonna boolaba ne bamaama babato ne basengaabo kuliko awunya nti nedda aga gwe lwaki olowooza bona osuna amabeere ngaonya nemugamba saagala ekyamazima nayali convinced nga saagala kuba muwala nagamba nedda ekyo kyangu maama n'agamba olaba kitaawe oyo nange ffeffe kaffe tusobola okufuula omulenzi bwoba kyoyagala kubanga ffe twasaba katonda akutuwe ng'oli muwala ffe katonda twamugamba ku mulundi guno tusaba tuzaale abalongo omuwala n'omulenzi era bw'oba oyagala kubeera mulenzi katonda y'omuntu sobola omugamba nti omwana ffe omuwala tayagala kubeera muwala kati mukyusa addemu abeere muki mulenzi kuba katonda ye yakufuula omuwala era yasobola okukyusa so in the process ne bangamba tugenda kusaba olunaku bwe buli kyanga mpezeza emyaka 18 ngenda kukeera nga nfuuse mulenzi ne tutandika ku lugendo lw'okusabira ekirooto kyange kakati tata wange bwe yagendanga okukola nadda ng'essaati agisibye nga amapeesa geesulise ng'akoze atya nga buli kaseera ddaaliko ebizibu ng'ajja n'agamba bannange kye tuguddeko ebiseera bye baali basasula emisolo naga ab'omusolo bakutte abasajja bonna teri yasigaddeyo nange babadde bankutte entolose butolosi essaati togiraba babadde bagiyusa tulwanye n'abasajja ntandika okuwulira ate emboozi zina ebizibu by'abasajja nga bingi nga buli lwadda olumu ng'agamba olunaku lumu lwe siri erabira yaleeta engatta emu ng'ate yange naye ng'atuusizeemu naga nti mbadde mbagulidde ebirabo twali tugenda mu Christmas season naye ab'omusolo babadde bangoba byonna ne babitwala ne babinsuuza ne babitwala era nsigaze engatto y'omwana wattu emu eno gyokka gye ntuusizza mbutuufu ng'engatto nnungi naye ng'eri emu nga sisobola gyambala kyankuba wala tata wange nenkeera ku makya neŋŋaana naye kirabika ate ebizibu by'abasajja bingiko nentuuza bannyinaze ne mbagamba mbadde nteesa twalisabye ne mufuuka bawala kubanga bwe kibanga nammwe mugenda kukula abasirikale batandika okubagoba bwe bati kigenda kubeera kibi ne bagamba ffe tetwagala kubeera bawala ati ne ngamba abazadde bange ne mbagamba mbadde nsaba mukama tumugambe pulaani agikyuse musigale nga ndi muwala sijja kusobola misinde gya misolo so bwe ntyo nensigala nga ndi muwala interesting interesting obuwala nembukiriza ya nembukiriza so kati oli kansula awo oyingidde ya kati bwe nayingira obwa kansula ne bwe nali nzija ku bwa kansula najja n'oyo omuwala gwe nesimbawo naye omuwala bwe namuwangula yakaaba nakaaba kyankosa era neŋŋamba ntisigenda kuddamu nenesuubiza ntisigenda kuddamu kuvuganya n'abakyala kubanga sagala kulaba omukyala ng'akaaba kyankola bubi naye ate ne bwe yakaaba bwe naddayo nembaga nti naye nsobola okukivaamu n'abeera nabagamba tekisoboka kubanga lwesi mugibadde mubanji kakati awo kiba kitusabujekiti nga kuddamu kutegeka kalulu naye bwe kiba nga kyakaaba kyokka kyekikulumi ekyo kyangu osobola omuyamba even as a counselor oba osobola okumukwatirako naye n'afuna ekifo ekirala n'ebifaananabw ebityo so nenzija nembeera counselor ng'ekirooto kyange kyakuyamba abavubuka ate era n'okuyambako ku baana abawala bwe nali kansula nasharinga nabeerako chairperson w'aba district youth counselor bonna aba buganda twasharinga experiences nyingi naddala ng'abakansulas abawala
Ngezimu kuzoze zoze nkugambye nti nga bwetunuulira design ya government emirimu gya civil gyaba civil servants egisinga si gy'abavubuka. Kubanga w'omalira degree obeereko ku street onoonye emirimu okoleko somewhere ofuna experience gye baagala. Ate bakutwale. Ate bakutwale nga tosobola kubanga okyali below 30. Yeah, true. So ng'emirimu gyonna egisinga si gy'abavubuka. Kati awo netandika campaign y'okubeera nga twogera n'abavubuka butya bwe tuba bakola okubeerawo n'okukola bwe kutyo. Nkoze emirimu mingi. Natundako omuzigo, natundako endagala, nakolako emirimu egy'enjawulo. Mu kaweefube w'okulaba nga ndaga bannange nange kennyini nkyusa obulamu bwange nina okulaga bannange nti obulamu buno busobola okukyuka. Ate era tuleme kwesiba ku mirimu gya gavumenti gyokka. Waliyo emirimu emirala omuntu gy'asobola okukola n'akyusa obulamu bwe. Yeah. So bw'oti bw'oyingira kati ovaki mu kya kansala okivaamu otya n'ogenda ate okuyingira nga kati bwe najja nga kansala ontandisa okutegera politics nenga bisoboka oba kansala bwalimu opportunities nyingi. Really? Yes, bwalimu opportunities, bwalimu experience, bwalimu okusinkana abantu okuva mu districts ez'enjawulo ab'ebitiibwa, bwalina platform y'okwogera ebizibu ebituluma nga abakyala nga abavubuka ate era n'abaana abawala. Nendaba nga singa nkitwala ku level endala ya parliament ate kibeera better. Kati awo nenzija nesimbawo nga youth councillor. No, nga youth member of parliament. Yeah, yeah. Nesimbawo nga youth member of parliament mu 2016 n'empangula. Nasooka nevuganya mu 2011 nevuganya n'omuvubuka wa Muita Nakabaale Patrick ne Rigema n'abalala. Naye bwe twagenda e Nambola akalwako kaalimu obubadi. Kalimubali ntula nawe nekujukira nensika. Bwebyo binyini. Kubanga bajjako amataala akaluba kategeka kiro. Buganda yokka we yali erondera amataala ne gavaako. Nga region z'endala gaaka. Ne bayiwamu obululu, omuwendo gw'obululu ne gusinga omuwendo gw'abalonzi. Ne bamulangirira Nakabaale kubanga gwe baali baagala. Ebyobufuzi byebyo byawa. Kati ne siyitaamu ekisanja ekyo naye ekisanja ekyaddako bwe nakomawo Katonda n'ansaasira n'empangula. Do you have any ambitions to return to parliament? Sinza kugamba nti ye oba nedda. Kye kintu kye ndowoozaako really. Naye nga kyenyinza okugamba nti kijja kusinziira. Mwami Ramiti saagala kudda nkugamba omutima gwange. Saagala nnyo kukola kubeera nze babire saagala kubeera wantu we sigenda kukolera impact. Sikyagala. Mu parliament bw'ogenda mu house tosobola. Oba oliawo n'alisobodde naye abalonzi sometimes tebatunulira issues nga balonda. Ekyo kituufu nyekyo. Kakati kyenvudde nkugamba nti saagala gamba nti sigenda kujja naye ate saagala gamba nti ngenda kujja kubanga watya bwe sijja nga ate nasuubiza nti ngenda kujja. So kijja kusinziira ku mbeera eno eba eriwo. Naye nga bwe nkugambye nti siwulira nga nina ofiisi yonna gye nali nfunye n'enjejjusa kubanga ne bwe nagenda mu paalamenti bwe nagenda mu paalamenti bwe nagenda mu kalulu ka 2021 saawangula. Really? Yeah, saawangula. Oh yeah, oli guy yakuwangula oli. Yeah, owa Nuupu. Nuupu 2021 n'oguwedde kanakalulu ka wedde yes. Wakajjamu nako? Nakajjamu, nali Bukoto East. Hey. Masaka. Hey. Owa Nuupu naayitawo. Gwe oli wa party? Nali wa NRM, nali ku tiketi ya NRM. Naye bwe saawangula. As NMP? Yes. Hey. Bwe saawangula, bwe nalemwa okuwangula. Kyembadde sigambye nti bwe nali youth member of parliament nagamba nti kanzire ewaffe nkolera abantu bange. Wadde nga naliwo abavubuka bonna era abavubuka bonna nakola bye nali nsobola okukola naye nagamba nti aguno omukisa gw'enfunye nyinza obutaddamu ogufuna kanzire ewaffe nyambeko. Lwaki nalowooza bwe ntyo? Abantu bakeranga awaka ne baleeta amabaluwa. Ab'embaga, abafiiriddwa, ab'olumbe, abaaki. Olunaku lumu natuula ne ngamba it was a Sunday. Ne ngamba olwaleero nina emikolo 15. Olunaku lulimu essaawa 12 ez'emisana obudde bw'emikolo bagikoleramu. Ngenze kugulu wande seguliwa. Emikolo gyonna nga gyetaaga financial contribution. Definitely. Kakati nentunula ne ngamba ne bwe mba nga byekitono ennyo 5,500 era ndi mu 7,500. Ne bwe mba nga by'emitwalo 10
ndi million yemu nechitundu sisobola ku sustaininga nengamba kakati chengendo okola lero ndi mubaka wa parliament nsobola okubana akasente kembawa naye ate encha nyinzo obutaba ate waliwo nokufa yeah ekitundu kyo kikujukira ko yes nti bangabaga nti awe bali bazala omubaka naye nga tewali nachi mche bakujukira ko so kakati nengamba chengendo okola buli kyalo kambeko kyenchuwa nengenda ku buli kyalo nenchugulira ente ba 5-5 enchi buli kyalo nachiwa 50 chairs. How many villages? Naine byalo noza byalinga chikumwabiri nogenda nga bucha chugulira ente ba 5-5 buli muluka nengu wa tent ya 100 seater. Buli kyalo nenchiwa big saucepans bidi ezifumba ku mikolo kwenye mbe kufirwa bisi. Nemba wa buli kyalo nenchiwe sowani chikumi. Nenchiwa nebikopo chikumi. Ngechibalo change chirichi. Ndiyo mtu bwafirwa akunganye ntebe bitano okuva muluka gwe. Bweziba tezimala akunganye ntebe bitano okuva muluka oguddako. Aweze ntebe lukumi. Akunganye tents kumi. Oba muende okuva meruka ejo atekewo abantu bano batule bonna babune akunganye sowani lukumi akunganye sefuli ya 20 oba 5 okusinzira obunene bw'omukolo gwe wachili eyo cost mbenga njimuti kudde nebwe ndi basikyaliwo ebintu ebyo ibanga webiri ajja kunonya byagenda kufumbira munta mwezo nate tagenda kupangisa bintu bino. Echo nachikolo kuita mu constituency yonna. Waliwo emiruka emirala ebiri gye bansalako ne bagiza mu Masaka City. Najo nalinda ebijuwa. Era ne bwe baba salako saabi no nayo. Enako zona badde ku Twitter ne mpulira omuntu omu nga agamba nti ah babiri muyayi yagaba ebintu nabino nayo. Nchallenging omuntu mutera ko ne sent. Oli age ave yagambe nti ku kyalo kyejindi. Bano nayo wadde ekikopo kimu wadde sowani. Olalero siri mu parliament. Naye tomanyi bwe mpulira bulungi. Ngenda mu kyalo ku mikolo. Nga memba wa parliament ow'ekitundu atudde ku ntebe zange. What? Nga ali mu tenti zange. Nga n'emmere gyali bagifumbidde mu ntamwezo ne sowani kwalira. Naye ye, teyakola wadde half of that. Simanyi yo kyona kye yagabayo. Ekyo kinsingira okugamba nti mpangu dakalulu ngenze mu parliament. Kumanga nze ngenda mu kyalo n'obwana obuto bwe buti. Ngoja buga mulongo kugamba that alone siende tero kulira nti I'm home yeah ebisibi bino byenfunye mu netball tomanyi simu za abantu byenfuna naba noob bwenagula ebintu bino abantu benare mbangamba mulongo ebintu byafe lwacho biwaba DP ebintu bino biwaba abenare mu obukiko bwenare mu kabubira bidire. Nema gamba, there is something chensaba mmanye. Nze nakula awaka, fetuwa kule wafenga, nga tetumanyi nti ono wa nupu, ono wa dipi. Nga atewe ya. Uchitegela. Awo naba mibengu gambi ya batu kubange emigo. Tutegela kati. Ti abamba dipi, abamba aliba bena remu, abamba aliba ibina bilala. Nyinga fedda tetuwa manyangebio. Abamba silamu, abamba catholics, abamba adventi. Nga fedda tubimanyi nako. Kafebio tetubimanyi. Eranga bosanga mtu wafuka minamuga, sipeta ando tata. Sipeta no mama, sipeta, nga bwetu cho wetuli. Kakati, newe nagule ebintu bino. Nagamba, engeri ennungi yoku biga vamu kambi weba kulembeze baviyaru. Yes. Wenasanga chia maninga wanupu gwenabiwa. Wenasanga wadipi gwenabiwa. Wenasanga wenaremu gwenabiwa. Nabiwa wakulembeze. Oluwa lero, ngenda kumukolo nga gwanupu. Nga tenti zonezi liko za babili. Ate ne mpulira bulungi nengenda ku mukolo nga gwe NRM nga entebe zonna eziriko za babiri to me ekyo kinsingira ekirala kyonna kye kiri kye nkugambye nti kakati okusinga okugenda mu parliament nga sigenda kusobola oba oli awo kuyamba bantu bange oba okugenda mu parliament nga abantu bali agadde enjogere bitali bituufu oba bitali birungi ate awo atagenze ensinga. Okay, wetu chio, embozi ya fibu, chia tambula na yetu line umulongo
babiri ekityo anyumye emboozi ebigambo nobadde simanyi nti ate obiyina birungi ddala onyumiza ddala emboozi takulabika bwe tukulabira eri mu ntalo z'ebyemisports eno awo njagendao part 2 njagadde soge tutegeere wawoogwa n'obulamu bwo obulivinga n'ebyafaayo byo. I'm very interested, by the way. This has been very interesting for me, which is why tujja kufuna ne part 2 tubadde nnyo kati kubya who you are basically ebyobufuzo biyingidde mu otya. So our next part will be tikati ebyemizannyo biyingidde otya entale eziri onatwaga otunyumize wana otulia waliyengo manyinze ninyo wa mpira netball simumanyi bulungi naye olaba waliwo okulwana kuyitirivu. So tujja kubana tubasebo ne banyabo twagala ate onaku olwala era otambudde n'omulongo honabo babiri bwati bwatambudde nki mbozi empolampola tugenda muzza ate tunule ku bye sports we biyimiridde oli awo ate atunyumize ne polisi oli anaddayo eri mu constituency ate obanga akwataganya katumule tukomewo.